balumanyi ng'olunaku lwa Boxing Day ffe lutuyita olunaku olw'okusumulula ebirabo abana baluyita olunaku olw'okuba ebikonde kyonna kyekiri osobola okubikyuma kyoyagala okutegeera naye nga zenaku zimwe ziri 26 omwezi ogw'12 omwaka 2021 obalamusizza nnyo banyabo ne basebo abalangira n'abambejja basava ne bannaava wepo mwenna bannayuganda bulungi asinzira okuwuliza kansuli muli bulungi nange ndi bulungi nga bwe nabasuubiza nti ku saa 2 zennyini ez'akawungezi nja kuba ntumbudde era tekunnasobola kuwadde dakiika n'emu ntumbudde nga bwe nabagambye n'olw'ensonga eyo buli atuuka tegeeza munno nti omukulu atumbudde okusookera ddala njala okubaagaliza omwaka omujja kuba sekukulu yawedde eyayiseewo njala okubaagaliza omwaka omujja buli mu gumbeere kwa mirembe era n'ensaasira mwenna abafuniddemu ebizibu nti mukama abakingirize musobole okuba nti omwaka ogujja buli omu kyasuubira okukola kiyitamu bulungi nnyo naawe afuniddemu ebizibu nkusaba weekwate mukama katonda kubanga yagaba atera yajjawo osobole okuba nti osuuka embeera eyo mwoli oba mubadde mwaka guno omwaka ogujja gusobole okubeera ogw'emirembe so nno mwenna mbatumiddeko era nga bulijjo saagala kulandaga nnyo ngeri okusaba eryato njala sooka kutumira ku bannayuganda mwenna kusooka njala otumira ku bannayuganda bwangaya mu nsi ezeesuddeko ebbanga okuva ku semazinga Africa njala otumira ku bannayuganda mwenna bwangaya mu ggwanga eryamerika mbulamusizzaako nyo buli kitundu kyonna buli saza nonna mwoli nkulamusizzaako mujje baliko gye mutuusaako engabi bali kwagala nsi yammwe bali kwebereramu so nno mwe mbaagala nnyo era mwe bali kukola mirimu egizimba eggwanga nammwe kennyini okwezimba bwe nvaawo ne ntumira ku bannayuganda mwenda bwangale mu ggwanga erya Canada buli kibuga kyonna mwoli mu ggwanga erya Canada kutumiddeko nengende Brazil namwe mbatumiddeko n'enzigi ebungereza bannayuganda mwenna bannyabo ne bassebo abalangira n'abambejja ne bannayuganda mwenna bawangala mu ggwanga lya Bungereza batumiddeko mwe bali kwagala ggwanga lyammwe mwe bali kwebereramu mwe bali kukola buli kimu ekisoboka okuba nti mwebeezaawo so mwe abali Bungereza mwenna I salute you abali mu America mbasalutinga n'enzijja ku bantu mwenna bawangala mu kosimazinga yegattiramu ku lukalu lwa Bulaya mbalamusizzaako bannyabo ne bassebo mwenna bali mu nsi ez'enjawulo buli munnayuganda owuliriza vidiyo n'ogisaasanya nkulamusizza kansubira oli bulungi mujje bali gye mutuusaako engalo kansubira nti ensi mugiraba ngazi bwenjiraba sipiidi kwetambulira biki ebitambula buli kimu bwe tekwetambula tetujja kufaayo awo nno sijja kuvaawo n'engenda ku bannayuganda bawangala mu ssemazinga wa Asia mbulamusizzaako nnyo mwenna buli mujja asinzira okuwuliza mbulamusizzaako bwe nvaawo n'engenda ku ssemazinga wa Arab oba wawalawo Middle East mbalamusizzaako mwenna bajinaze mwenna mbalamusizzaako mwe bali kukola ne bagale mwenna abawangala mu nsi za Middle East mwenna mbalamusizzaako soogera nsi kubanga nkikola nga kya mwenna okubanga mbalamusizzaako nengera ku ssemazinga Africa mwenna mbalamusizzaako buli omu kyasinzira okuwuliriza mwenna mbalamusizzaako nga saawuddemu awo nno mba nsembyayo ewaka wennyini ku butaka waffe mu Uganda mbalamusizzaako banyabuli bassebo mwenna buli omu kyasinzira okuwuliriza mwe baliko gye mutuusaako engalo kansubire muli bulungi nange ntumbudde nga bwe nabasuubiza ku ssaawa 2 zennyini nja kuba ntumbudde nga tuli mu Bulange Mmengo eyakatuuka tegeeza munno nti omukulu atumbudde kubanga eno kilaasi njagala ebeerega ya ssaawa emu buli omu nga kwali era njagala buli omu atebenkere atule emirembe awulirize ebiga byengenda okwogera kubanga binyuvu nnyo tolina kugenda bisanga kubanga walowuka ojja okusanga ekintu kyoyagala nga sinagenda kukigula njala kuyisawo akantu kano katono nnyo bwe kati kategeeza ki ngenda kusaba naffe benna bannayuganda abakozesa video zange zino ku mitimbagano gyammwe gyonna egya YouTube njala kubasaba n'olwaliro mu 10 bunnambiro omuntu yenna akozesa ebigambo byenjogera mu bikozesa ku mukutu gwo n'owandikamu ebigambo ebitakwatagana byenjogedde n'okukozesa ebifaananyi byange mujingira temuteekako kimenya mateeka ate kiswaza ebifaananyi byotaddeyo tebikwatagana bigambo byenjogera ebigambo byenjogera tebikwatagana miramwa gy'otaddeko ngenda basaba mulekerawo okukozesa video zange zino ku mitimbagano gyammwe kuba tukimanyi nti bw'oggulawo edduuka oba ogenda liteekamu ebintu bw'oggulawo bizinesi olina ginvestingamu so tosobola kuggulawo YouTube channel nga tolina kintu kyogenda teekamu ate okujja kukwata ebyange n'obiteekayo ate n'oteekamu ggwe ebigambo byesaayogedde n'oteekako ebifaananyi byesi kugamba buli muntu mumalako emirembe ngenda basaba n'obuwombeefu mumanyi amateeka ga YouTube nti bw'oggulawo YouTube olina teekako bintu byo bw'otateekako bintu byo olina ofuna olukusa okuva muntu gw'oba osaba ebintu ebyo tewali muntu ansaba kuteekako bigambo byange bino naye mukifudde kya muzannyo muteekako sitole zitali ntuufu mukola ebintu ebikyamu bitakkirizibwa ngenda basaba okuva n'olwali mukolekerawo okuteeka video zange nga tolina lukusa lwenkuwadde nkibasaba temuddamu okukozesa video za ku mitimbagano gyammwe egya YouTube nga tofunye lukusa kino kibagambye kubanga mu nnaku ntono nnyo mugenda kufuna strike naye saagala muntu ampandikira email kubanga strike sinze nzisindika YouTube nze njigabugambi nti omuntu gundi akozesa video zange ku mutimbagano gwesimuwanga lukusa kubanga bino ebintu by'okukozesa entambi z'abantu olina okufuna olukusa kyova nti kuli mu corporate
ebigambo byenjogera byange copyright yange kati omuntu akwata entambi ezo n'ozikozesa n'oteekako ebigambo byo oba oyo n'erinnya lyange oba ono n'ekifaananyi kyange kubanga abantu buzibwa okitegeera genda basaba mulekerawo ku uploadinga video zange zino ku YouTube channel zammwe with immediate effect agaana n'ofuna strike tejja kuddizibwayo ejja kuluma paka kyalyo bweneevaako peaceful ekyo nkibagambye sigenda kiddamu era mbasabasa bino ndemuddamu kuteekayo video zange n'enkadde yaziteekayo ku makwezo toddamu kubanga temanyi kibayita copyright nkibagambye bino ebigo byenjogera ntwala obudde binoonyerezaako obisoma negwe noveera oteeka potesi kuli nowandikako ebintu bitatukwatagana oba oyo n'erinnya lyange oba oyo n'ekifaananyi kyange ate kirala ebintu byobukozi tofunye lukusa sisobola kugaana kukuwa lukusa singa oba onsabye naye mugaana mukola bukozi which is okay naye mbagambye ekisembayo mulekera oteekayo video zange sijja kulwawo nno njala genda butereevu ku kintu ekyandeese olwaliro nno ngenda kutandika n'ekiggula lugi kyaliro era nga ntumidde ku bannayuganda mwena abanyumirwa akanyomero ke bayita ekiggula lugi mbulamusizaako abakinyumirwa nnyo mbulamusizaako ab'ekiggula lugi mwe bali kubeerako mwe bali kwagala akanyomero ako era njala tandika n'ekiggula lugi ekiggula lugi kyaliro ngenda kiteekamu ebisoko n'ebinonogo bingi nnyo bitya mutera okubeera eyo ne muwulira abantu aboogera ebigambo ebyenjawulo naye nga tumanyi makulu gaakyo gekirimu olya kati njala banyonyera ekigambo kye bayita nti owemukidde ebunyolo ng'atalidde Buganda ekigambo ekyo kirimu amakulu mangi nnyo lwakuba tebasinga okungi temukitegeera omuntu bw'agamba nti owemukidde ebunyolo ng'atalidde Buganda aba ategeeza ebigambo bingi nnyo mu mbeera zaffe eza bulijjo oli bw'agamba nti owemukidde Buganda owemukidde ebunyolo olinganga atadde Buganda aba ategeeza ebigambo bingi nnyo kati kankunyonyole mu kino okitegeere wano mu mbeera gye tulimu olwaleero eyakafandalinga edda ly'obukadde bwe nkuwulira embeera egenda mu maaso mu Buganda omwaffe mwe tusiisiira mwe tuwangalya mwe tuzzukulizza mu batuzaalidde mu tulabidde bajjajjaffe waliwo ebintu bingi ebigenda mu maaso mu Buganda essaawa zino bwe tugamba nti omunyukudde obunyolo ng'atalidda Buganda tutegeeza ki nti gwe omuntu yenna eyatuumibwa erinnya nti gwe Ssekindi gwe Mukasa ntera okubagamba nti twala nnyo obuvunaanyizibwa onoonye erinnya lye baakutuuma baali kutuuma batya era baava ku ki ekisooka olina okuwa ekitiibwa erinnya eryo ekyokubiri olina okumanya erinnya eryo liva mu ggwanga ki nti ly'Abaganda olina okuwa Obuganda ekitiibwa n'okulwanira Obuganda obwo bwennyini bw'oba otuddemu bwe bakuzaaliddemu so si kubuvoola nakumalamu kitiibwa Obuganda bwe twogera essaawa zino buli matidda tebulina abwogerera kubanga n'abandi baddaga nti bawogerera Obuganda basinga obungi babasirisa tebakyasobola kwogera tujja kulanga Obuganda busaanyo nga baga tetusobola kwogera kati ffe aboogera ate bwemugamba nti mutulima empindi ku mabega kiba kikyamu nnyo so eno message njalagiba bwubanga omanyi nti olina erinnya Ganda oli ku Facebook oli ku YouTube naye nga okyalina empindi ku mabega ku bantu abakola ebiramwa egitambuza Buganda kiba kitegeeza gw'omu ku bantu abenyigidde mu kusaanyawo Buganda tulina engombe egamba nti tekiwoomera matama abiri kitegeeza ki omuzungu n'agamba nti omuzungu agamba nti omuzungu kale sijja kitwala muzungu bwe tuga nti tekiwoomera matama abiri kiba kitegeeza balina ebigendero byabwe ebyensuso nga balowooza nti bo Obuganda bwe bwabaleetera obuzibu balina essaawa zino so nga ate okutuuka we bali Obuganda bwe bwabaleeta okutuuka we bali so singa tebwali Buganda bandibadde tebalina we bali bwe tuba tugamba nti nno wemukidde ebunyolo ng'atalidda Buganda nti bwe weetaba mu kikolwa kyonna ekisaanyawo Buganda ekiswaza Obuganda n'okwenyigira mu bikolwa ebyokuba nti babajjemu bwongo bwa mu butegeera bibabafuula ebiwulenge omuntu amanyi ekigambo kye tuyita omuwulenge edda ennyo bwe twasimbanga ebikajjo mwabeerangamu ebikajjo ebyakulanga ebituuka okumulisa kati mu kumulisa okwo ekikajjo bwe kiroota oluyange wakati kibeeramu omuwulenge abeeranga pamba kitegeeza kiba kimulisizza ne kiyitamu n'okuyitamu kiba tekikyalina mugaso ogwo omuwulenge tugamba kati nganze omuntu Lumbuye Fred muzzukulu wa Lumbuye muzzukulu wa Mbogga siri kimu ku ebyo ebirowoozebwa nti bye mulowooza nti bye biri mu Buganda nedda ndi wanjawulo nnyo olw'ensonga njagala Obuganda njagala obuwangwa bwange njagala n'ennono zange ate ndwanirira Obuganda ng'oluyimba lwa Buganda bwe buwoogera abalwandika baali bagezi nnyo nze njagala bagamba nti nze siritunda bwongo bwange kubanga omuntu bw'otunda obwongo bwe kitegeeza omuntu akuwadde ensimbi yaba akulinako obuvunaanyizibwa okukyusa obwongo okuwulira ebyokwogera nawe olina okubeera nawe olina obyogerera siri mu kiraasi eyo
kyenva mbagamba nti owemukidde ebunyolo ng'atalidde Buganda sisobola kuva mu ggwanga lyange Uganda olw'ensimbi sisobola kuva mu ggwanga lyange obuwanga bwange bayita Obuganda olw'ensimbi nze siriimo nti banteeka mu Bwanda n'otandika okunkyusa n'ozirira mu kyano no mwenna abali abafuuka limooti ya Museveni abafuuka limooti ya Mayiga nga mulwanyisa embeera nga muwagira embeera egenda mu maaso mu Buganda tulina ekintu kyetuyita okusiba akatambala basibye akatambala ku mutwe muli eggi okwesubya emiwula naye kyonna kyekiri omuntu aseka mu kusooka abeera n'ensonga lwaki asese mu kusooka nejjukira omuntu aseka mu kusembayo yanyumirwa ennyo enseko kubanga ojja kuseka nga totegedde kiki ekisesa abantu so nga ate nze agenda otwala obudde bwa kuseka mu kusembayo nze ngenda okubanga nyumirwa nnyo n'okutegeera lwaki mbadde ensese mukitegedde bulungi yensonga lwaki mbagamba nti omuntu yenna gwali eyo nga tonnagula maaso go ogawumbidde n'amatu ogawumbidde nga tonnamanya kiki ekigenda mu maaso mu Buganda ojja kulwawo okutegeera nti Obuganda bagenda busaanyawo oba babusaanyaawo kubanga abawa ensimbi okubavujirira ensimbi mu lumbe nze tulumba nze olumba Buganda okitegeera bulijjo tugamba nti agali awamu ge galuma ennyama amamesa mangi tegeesimira ku nnya abantu bana baageranga engero zo balina amakulu mangi nnyo nti ffenna gye tukoma okuba abangi nga tetufuna solution oba kusalawo kiba kitegeeza tugenda kugwa mu bunnya buno kati nganze omu sijja kubeera nti ndirimuoti gye bataddemu amanda nyiga channel siri ku ebyo kubanga nkimanyi ndi muzzukulu wa Buganda ndi musajja Muganda amanyi obuvu bwange n'obuddo amanyi erinnya lyange kye litegeeza neki kye kitegeeza okubeera ng'olwanira Obuganda bajjajjaffe bwateekawo kati gweoba oli eyo nga bakuwa obusimbi otandise okwogera Olufalansa olubikya n'olunyanyimbe munnange nkuwagaabwa seka mu kutandika naye nze mu nkomerero nze ngenda okuseka ennyo nsinge naawe asese olwaleero ndowooza ompulidde bulungi okubayita okulya eggi okwesubya omuwula oba kyetuyita okwemukira ebunyolo ng'atalidde Buganda awo muzungu agamba nti east or west home is best ne bw'onoolitambula ensi eno weetoolola ensi ogimaleko olina okumalirizibwa ng'olina okuddirizibwa ku bujjajjaabwo obutaka bagenda okuwummuza kubanga obutaka obeerawo n'ekijja ekikyo bakuteeka bazzukulu be bajja ne baga nti olwo yali jjajjaffe ne bw'ogenda mu nsi ziri z'abeeru mu east or west gy'oba olaze kiba kitegeeza n'ekijja kyo bwe kiweza emyaka nga 23 baddamu ne bakuteekako omufu kungulu so ng'ate mwaffe mu Buganda oba mu Africa ekyo tekibaayo epoloti gye bakuwadde mu bulamu bwo yeeyo nnyaka mukaaga olina okubeera mpaka kyekitukozesa ebijja ensi ezisinga obungi tezirina bijja zirina cemetery which means after 10 years or 6 years basobola okuteekako omufu omulala kyetulwanira tube nga tukyalina obuva bweffe mu buddo nti we bali mpummuza ne abazzukulu b'abaana bange balimanya nti ono jjajjaffe Lumbuye bamuwunzika nganze bwempurezinga jjajjange Lumbuye mwesibuka nti yalwanira Obuganda obugazi okutuuka wendi lwaki ate nze muzzukulu w'ensirika mwegendereze nnyo abantu abalina amaanyi ag'Ekiganda nga bali ku social media ate bawagira nnyo gavumenti y'omumpe beesoto basire mutano wakalekezi ng'ate balwanyisa ebintu byekola kubanga betuyita enkwezenge ezisekera ayengeza bwe gukamiza nga zidduka zigenda ewalala so kwe kuwemukira obugenyolo ng'atalidde Buganda ekyo nekyo kibadde ekigulalo gikyaleero ngenze ku programu eyandeese olwaleero alright ntandise bwente njala mu ntere wano omumpembe Yoseri tibahabulota besira mutano wakalekezi njala mu ntagingire Kaloli Wasanya Charles Peter Mayiga atulewoko bulungi olukiiko lw'abajjajjaffe olukiiko lw'abebika ab'emituba n'abantu abala abenkana mu Buganda njala mubeere ku video eno lwaleero njagala gyogera bulungi tugitegeere bulungi nnyo tuginnyonnyo tulimu asobola okumanya ebintu bino we biri ekisookera ddala mu kitiibwa kya Buganda nga bwe tukiyimba kigamba nti ffe abaana ba leero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajjaffe abaalwanira ensi yaffe bwe weesulirayo gwa naggamba kitegeeza ensi yo givuddemu nabagamba nasooka kubeera Muganda nga sinafuuka Munnayuganda nsuubira buli mwakitegeera nasooka kubeera Muganda nga sinafuuka Munnayuganda sisobola kulwanira kibanja kinene ndekewo akatono kenina baga nti nnyama ntono okaana eriwa mu nkwawa era tuga nti ensobe ekyusa amaaso nga n'envubu okyusa babategeeza ki leka kulwanirira ekinene nnyo naye nga n'akatono akakuli okumpi kakulimye okuteeka mu nsawo oba mu ndyanga osookanga n'okwata ekikuli mu nsawo n'olyoka ogenda olwanirira ekinene kubanga mwezi ogwomwe kiri ku bangi
ekyo bonobo kitegedde nti ensobo ekyusa amaaso nga n'envuba okyusa kitegeeza nti ku makya walese enswa yogenda okubikka akawungeezi ng'amaaso gatunudde Namirembe n'okumawa akawungeezi ogibikka ng'amaaso gatunudde mu lubiri ng'amaaso gatunudde mu kisawe ky'ennakivu kitegeeza envubo gye wadde osimye Namirembe ku sayidi Namirembe ono gikyusa n'ogisima ku sayidi z'omu Kisenyi enswa gye zigenda okubuukira ebintu bino njagala mbitegeere baleme bobuzaabuza kubanga tuli bantu bakulu tutegeera ntandisa bweti Bannayuganda mwenna naddala abawangalya mu Buganda ne mu Busoga kitalo nnyo ddala ekyokufiirwa baganda baffe amawulire agenda kugali nti eno program saagala gireetamu nnyo okubika bantu kubanga manyi si kyekigendera kyange naye nga bwe nabagambako mu vidiyo zange zinakola omwaka guno nga gutandika njogedde ebigambo bingi nnyo naye simanyi abantu abamu twalugudde ne muwuliza vidiyo zino nabagamba waliwo olukwe olw'okusaanyawo abaana ba Nambi abali mu magye ne mu poliisi ne mwagaana okumpuliriza ensimbi ez'omunaganwa ze babawa okudda okwogera ebigambo ebitategerekeka nga temulumirwa bantu bannamu ekintu kibi nnyo we twogerera abaana ba Nambi abaana ba Kyabazinga abatokomokedde mu lutalo olw'ekimpatiro olwagenda e Congo ennamba yawe muwendo sijja baga muwendo kubanga omuwendo gwansusseeko okusinziira ku mawulire ge nafunye okuva mu nsonda enekusifu twandiba nga twafiiriddwa abaana bawera 2,000 bonna nga baana ba Nambi bwepo n'abaana ba Kyabazinga ekigendera kiri ki nababuulira ekigendera ky'olutalo luno olw'e Congo era nenkibategeeza ebigendera bingi nnyo naye nga mu kigendera ekyalimu kwekendeeza ennamba y'abaana ba Nambi n'abaana ba Kyabazinga Abasoga mwagaana okumpuliriza ekyabadde Congo n'ekikyali e Congo kifumba mutoko njala kusaba bamaama bange basinga bange bakojja nga bagabana bange ng'olina muganda abadde asavinga mu magye nga muganda Musoga nga yakubirako kojja muvuddeko kalunaga nti munnange tugenda ku deployment e Congo munoonyeze ku ssimu ye oba tumufunye bw'otaliddamu muwulira mumuteekeko omusika bassa abaana Abaganda era emirambo gisombebwa kiro nga gireetebwa mu barracks ebbombo weapon embuya etemugenda giraba kuba teri agenda kibagamba tuli mu nsi etasobola kwogera mazima tuli mu nsi ejjudde obulimba sasulira obulimba ate ayogera amazima gwe baagala okutulugunya nzize mbagamba vidiyo nga ntandika vidiyo waliko olukwe oluteeketeeke obulungi okusaanyawo abaana ba Nambi abaana Abaganda n'abaana Abasoga abali mu poliisi ne mu magye n'ekibagamba nseewulira muganye kiwulira ekyabadde Congo nja kujja nkibanyonyere ku lwokubiri Justin yalikadde ebbaga nti kubanga oli musajja Muganda n'omusajja Omusoga ng'olina omwana yakukubirako myezi ng'etaano emabega naga maama tuyinayo olugendo lw'okugenda e Congo abaana bonna abasinga obungi baaweddewo naye tebagenda bagamba teregwe bagenda kubikira kubanga kigenda baswaza nnyo eyo sitole ejja gibanyumiza ku lwokubiri bwe nabanza mu information erenda jagadde bategeeza nti kitalo nnyo ddala okuba nti baganda baffe baatomokokedde mu ggwanga erya Congo ng'ate kiri intentionally muno mwe muli abaana abawandiikibwa nga aba LDU muno mwe muli abaana abadde basavinga amagye ga Uganda aga UPDF nga baana bannakabala bannauganda so kitalo nnyo ddala Mukama bawumuze mirembe tuyisinkana mu nsi empya kubanga okufa teeka essaawa yokka yenjawulo naye ng'abaana baffe baafudde kubanga abantu balwanira ebintu okwagala ebintu kyekikulumo ky'ebibi ebingi so nga twajja nabyo ate era nga ku nsi kuno kwe tubireka nkimanyi Yosef Tabasira mutano wa Kalekezo ndaba njogera vidiyo eno nga ndi mu bulumi ng'era nkutegeeza nti musajja gwe kiki bannayuganda kye batakuwadde mu nsi y'obulamu kiki kye batakuwadde oliko ne mukazi omama Assassin kiki kye mutafunye mu nsi Uganda ng'ate mwajja buzi muli basenze mwene mukola olukweso olw'okujja kati kambabuulire ensi tesobola kukalira muntu mugenda kukomawo okutta mugenda kukomawo okujja bannayuganda ensi tekalira kubanga Katonda yatugamba tugende ku nsi tuzaale twale mulw'okuba mwagala nnyo okujjuza bannammwe abali mu ggwanga lyerimu mujja Abaganda mujja Abanyoro temujja kumalawo kati nawe sigenda kulwawo okujjako bagamba nti Mukama bagumye era olw'ekimuli ky'emirembe sindaba egibenera kwogera era
ebiseera ebisinga okumanya ennyo kirumya omutwe ate obutamanyi obeera musiru n'obutafaayo tekiba kirungi. Ntandise bwe nti olwaleero akatambi akabadde katambula ku social media mukalabi bulungi nnyo. Nze sigenze kapositinze sikataddeeyo olw'ensonga zange oba endala. Si lwakuba nti sisobola kapositinga, lwakuba nti ate ne akawunti zaabwe bazizoganya, naye kalimu ebintu bingi nnyo bye musaana okwetegereza ennyo. Tugamba oba Baganda bagamba nti lubaala embeera nga n'ebiro kwotadde, ebintu bino mujja byetegereza nnyo ng'ensi essanawo nga mulaba. Nazzi kuno kyabanga kiva ennyo abantu okuva gye bavudde e Bunaayira ne bajja okukyala embuga nga nnyinimu tategedde, naddala nga si Baganda nga bantu bannakabala. Ensonga eno bajjajjaffe ne Bassekabaka abaasookawo be tusomako obusoma mu bitabo baalinanga enteekateeka enkulu ey'obuvunaanyizibwa ey'emitendera gye waayitangamu okulaba abantu abo, era baabalonderanga abakiise abajjanga okukiika mu lukiiko lwa Buganda. Bano be bayisibwangamu obubaka okutuuka ewa Magulunnyondo. So si kibinja kyabo abali mu kwagala okusaanyaawo ensi yaffe okujja okwesitula okuyingira mu Buganda bwaffe nga baze n'ekigendererwa eky'okubanja. Jjukira nti gy'obanja oba wakolerayo, kubanga tosobola kubanja nga tewakola. Naye olw'okuba nti omusajja afutubadde ku Buganda naye musajja Munyarwanda awedde emirimu atamanyi bulombolombo na nnono, kyova olaba nti bali mu nteekateeka eba ng'eswaza Buganda mu ngeri esoboka. Njala kujjukiza Charles Peter Mayiga wasaanya mukulu Kalooli Mr. Araje ebintu by'okola byonna ennaku zino ffe tugezezzaako nnyo okusomesa abantu n'obbaggula amaaso baleke okubanga bagawumbidde basobole okubanga bekkaanya ensonga mu ngeri ez'enjawulo. Naye omwami ono asobodde nnyo okusasula ensimbi empya n'enkadde ku mitimbagano gya yintaneeti wepo ne TV mu Uganda okubuzaabuza bannayuganda okubajja ku nsonga enkulu. We twogerera essaawa zino akavidiyo akatambula ngenda kabannyonnyola bulungi mu kategeere na biki ebigendera ebirimu. Naye neeyo nga sinagendayo njala kujjukiza bajjajjaffe ab'ebika ab'ebika abasajja ba Kabaka abamufugirako amasaza wepo n'abantu abali mu Buganda balangira n'abambejja nti ewiiki ennyini gye tukubye amabega nabagamba nti nno emmenga awo waliwo olukwe olugenderere olw'okusaanyawo Obuganda nga kati batuusa n'okutandika uko bajjajjaffe wepo n'abakulembeze Ssaabasajja bamuyambako okufuga Obuganda okubawa enguzi ey'ensimbi enkalu n'obuwulunguta oba magulwana okusobola okubasirisa emmwa gyabwe nti ekiba kibeerwa ne babajja okutwala ebintu batwale nga baagala kubanga ejja kuba teri ayogera. Ne babuulira obuzibu obuli mu kintu ekyo eky'okubawa enguzi nti muwamukira Obuganda muwamukira ebonyero gy'obeera temugenda kudda mu Buganda. Nabagamba obuzibu obuli mu buwulunguta obwo n'ensimbi ze bagenda obbawa zigenda bazaalira leenya nga mulowooza temuwulira. Njala sooka okubuuza bakitaffe ab'amasaza abafugirako Ssaabasajja Obuganda. Mwe kennyini mukimanyi bulungi nnyo nti Ssaabasajja Kabaka talina mulimu gwakola era ne gavumenti ye tesolooza busuulu wadde envujjo mu bintu by'alina byonna gavumenti yabiwambira wakati. Era mmwe abateetegereza ku faajo jjukira nti Ssaabasajja bw'abanga alonda abanamufugirako Obuganda mu masaza alonda omuntu eyenkanamu nga si nsendikanjake. Naye twebuuza mwatuuka mutya ku ssa ery'okuba nti essaawa zino omuntu asobola okuva gy'avudde n'abalimbanira ebirabo bwe mutasobola kumanya nti byavudde ludda wa. Abasinga obwenyi muyinza nti ono mwana walampa Obuganda kuba tasiima. Nedda tugamba nti entasiima ebulwagiwa naye ekyo olugero olwo lutuufu nnyo. Twagala okumanya nti entasiima ebulwagiwa naye nsiima ku ki emmala okwetegereza kyova tugaa nti amaaso g'Omuganda gali mu ngalo. Naye gwali atudde agawumbidde atayagala kumanya nsonga zino bwe zigenda mu maaso. Obulunguta buno munnange yemu ku nguzi Yesu Tawasira mutano wa Karekezi gye yayisa mu bantu nga bagamba bagiwe bajjajjaffe ab'amasaza y'ettaka lye bamala okutwala batemeko by'ogerako wepo n'okutwala ebintu ebimu ebiri mu Buganda nga teri agenda kubakuba ku mukono nga bwe kibadde era bwe kirina okuba mu nteekateeka z'abaana baami. We twogerera essaawa zino gw'omuntu agenda okufuna akawulungutako katwala sooka weebuuze Obuganda bujja wa ssente zigula emmotoka ekyo nakibabuuza. Era njagala kubuuza Obuganda bwo nga bwo mwabeebuuza emmotoka abuwulunguta buno bwajja lwaki bwajjira mu kkala emu ng'era nzirugavu. Kkala emu kimanyi kkala enzirugavu kyetegeeza. Obuganda buyina kkala yaayo emanyiddwa
naye lwaki gwa tuddawo omusajja omukulu agawumbidde tebwebuuza kiki ekimpeesa emmotoka ngeri mu kkala nzirugavu ekitegeeza nti emmotoka gye baakuwa yeyinza okuba enkomerero ya byonna nga gwofunye funeral service yo ekutwala emagombe nga yerisiiti yotasaana kubuza akawunti wali agimpadde. Emmotoka ezo ziraba kkala ya Buganda era emmotoka za Buganda zonna muzimanyi ezikola emirimu gya Ssaabasajja Kabaka langi gye zirimu lwaki zino ezazze nga ziri mu kkala nzirugavu. Kale eno nga yekiikirira abaziisi nga n'ebigambo ebyawandiikiddwako byonna kitegeeza ki guba bakusimidde entaana yo funeral service bakuwadde emmotoka yo bulungi nnyo ogiwoomerwe mu kaseera akasembayo mpawa kaaga bazzukulu bajja kuziika tebajja kuziikamu nze kubanga nze ekigendererwa kyange kyakubategeeza mutegeere. Soka weewuunye emmotoka za Buganda zonna eziyingira emmengo zikola mu Bwakabaka zonna zirina langi yaazo efaanagana langi efaanagana eya Buganda enyingi bakozesa ku mpapula za ku biwandiiko bya Buganda lwaki bawadde enzirugavu. Gwe togula maaso noga lwaki watwala emmotoka kale mu nzirugavu. Soka weebuuze bagituwa ekyo kintu kintu kisobola okukoma nti lwaki bakuwadde emmotoka za funeral service nga nzirugavu kitegeeza bakusiibula olusembayo tugenda kudda ekyo nga nkimaze. Njala kubuuza omumpembe Wasanya Kaloli Mayiga nja kujja ka video kali kati wano nkyabuuza Mayiga mukulu Wasanya Kaloli Charles Peter Mayiga mukulu alaje yafutubadde ku Buganda otuuse n'okuba nti oyagala buku muulirako mukka osobola okuba nti otuwunyisa eggwanga lyaffe tuliddukemu. Njala kubuuza mukulu Obuganda bwolekedde ebizibu bingi nga simanyi olwaliwo wetwogerera nti abazaana ba Kabaka abeetolodde Obuganda baweereza bafunye ekyokuzza eri omumwa kwe kuli n'abambowa abagalagala abakuuma wa Kabaka tibafunye ekyokuzza eri omumwa kwe kuli abakozi mu bitongole bya Kabaka ebisinga obungi abamu n'engeri ebintu bagisuulawo ne babinnyika mu nsuwa okugenda okwenoonyeza omuddo gwa kiragala mu mawanga agaliraanye Oppo ne Magulumeeru. Nina information endaga bulungi nnyo nti ebitongole bya Ssaabasajja Kabaka ebisinga obungi tebalina misaala nga mwe mulina ebintu byennyini byetulabagirako ddala omuli radio station ya CBS abakozi bali mu bbanga liddene nnyo tebafuna misaala kwe kuli neyo TV gye muyitambo ya Kabaka naye abakozi tebalina misaala. Katwagala kwebuuza bw'oba tosobola kusasula bakozi abakola ku mpewo abakola ku Buganda wajjewa amaanyi agakusasuza nti buli muntu okwate emmotoka ogimuwe okwate emmotoka ogiwa abakulu b'amasaza ab'ebika ne bajjajjaffe ekigendwa kyabadde ki kino n'ekigendwa kiri nti eno yabadde enguzi v'omwange ey'okusanya Obuganda mu kintu ekyo kibayise ki si eri awo ennungi yensonga lwaki bamukozesa ebintu ebimu nga musajja olumala okwetegereza ensonga zino avaawo era kuwa olunaku ndowooza mujjukira bulungi yatunula butunuzi ng'omukono agutadde ogumu emabega gye gutawogera muwemba n'atunuulira ensonga zino naga oke mbalaba mbitegedde kale kankomewo era ne yeetoolamu n'adda mu kisu kye n'awummula n'aleka omumpembe akola obwongo lyabwe songa y'amanyi kikoze ki tamutegedde. Ekyo nno bwe nkimalo kibagamba njagala Mayiga otegeere nti Abaganda kati bategeera bulungi nnyo si be bali be mwagamba nti Ssaabasajja Kabaka alagidde ne batabuuza Omutanda alagidde naye alagidde ku nsonga ki. Mulina olukwesukwesu olukola amabaluwa n'amasayininge ku mikono giriko Ssaabasajja Kabaka okulonda abakiise n'abaweereza mu Kabaka wa Buganda ng'era obuyiza tebabufunye olw'okuba nti mwagala okuyisa abantu bwe mwagala oteeka mu Buganda bafutubale ku Buganda. Ekyo nga nkimalize njala kugenda ku nsonga endala bweti. Nzira ku video eri nazzi kuno Obuganda bwalimwa buli kimu ekyetaagisa mu bulamu oba okuddukanya gavumenti n'okuddukanya ensi yawo ng'Obuganda. Era bassekabaka basinga obungi mu Buganda balina ensimbi ezaabwe balina obumu bwabwe obw'obuntu n'obuuma obwali obw'okukozesa okutambuza Obuganda. Era bassekabaka bano bakola emirimu mwingi nnyo okuyimiriza Obuganda wepo n'okuba nti balina omukwano ogw'enjawulo n'obwakabaka obw'enjawulo obutateekawo ntalo kubanga entalo zaali zitukiriza nga tekyalina kizizza tukulaakulanya. Tukimanyi lunye nti Ssaabasajja Kabaka oba Obwakabaka bubadde n'obutale bungi nnyo mu Kampala okwetoola Kampala mu division zonna era ng'obutale buno njagala mutandule ku bigire mutandika okunoonya obutale buno bwadda luddawa. Akatale k'Emmengo Bakuli wano nno wayite wamu Bakuli bw'obanga okimba kivu bakunda mirembe lodo yamukwenya mirembe akatale akali awo kavaawo ani yakatunda era ani yawawo ekyapa kyawo nekigenda. Tugenze katale ak'Ennankulabi teri amayibi kafaako ak'Ekasubi teri amayibi kafaako ne tudda ku katale ak'Emmengo wennyini wano ng'okimba kimbogera ku Buganda Royal University tetumanyi kafaako nga n'ettaka byako babinonya tebabirabya. Tugenze katale akaliko obuzibu ssaawa zino katale ak'Ekibuye. Akatale k'Ekibuye kano sikokka wabula ettaka ly'Ekibuye lyonna.
mujjukira nti ettundutundu okuva ekibuye okuyingira okutuuka e Nalukolongo ettaka eryo lyonna lya Bwakabaka bwa Buganda naye ng'abantu balituddeko mu mirembe tewali abanyega. Tugenze okwetoola akayanja ka Ssaabasajja Kabaka ak'omu Ndeeba nako mujjukira nti abantu bonna abaali basenzeeko babasenda ku ttaka ne bavaawo. Waliwo enteekateeka namutayika ey'omumpembe Yosef Tobosa mutani wa Kareekezi okuddira Kibuye yenna nga mulaba bamutwale okuva ekibuye mpaka e Nalukolongo bambukire ku Paapapa bagwe Kayanja bazingeko bulungi nnyo bakole kye tuyita cultural village nga jaabwe bonga bo abanyambi abajja okusengula mu Buganda kimu kye baagala. Kino kikutwalira ku kanisa eyasendebwa ne bagamba nti gundi agisenze naye wakana emirundi ne batwaliramu n'ebintu byonna eby'obuwangwa ekkanisa yaddawo. Kitegeeza mission yakujjawo ebyo bijjukizo ebyaliwo n'okuba nti bakola ki bamenya bulungi. Akatali k'ekibuye ako emirundi mingi Kabaka nga sawudde mawanga bo bagumu baagala okukola munange bajjeyo ne ssente ziri ebuziizi basobole okuzaawo bizinensi. Ekibookesa ki kambazzeyo katono. Mujjukira emabegakokko emyaka si mingi nnyo bwebaayo kiranga olujja lw'owino okubula olumalamu buli kimu ng'abantu baze ebintu mpaka okutuusa olukolwa limu meeya wa Kampala omukiise wa Kampala Central wepo ne gavumenti kati bwe baatuuka ne bakola ddeewo ne balya ensimbi akatale ne bakajjawo ne bakookera ddala omu tekaddawo mpaka tewaliwo hamusaamu trading ali mu bufumbo naye awo sigenda kuwaawo ngenze mu maaso. Enteekateeka namutayika eri katale k'ekibuye n'ettaka lyonna eriri awo mpanvu nnyo eringa olusolobya endagala oba ebiwumu empumumpu nga bazisolobya okuva ku ki ku ttooke mpanvu nnyo lwakuba temujja gitegeera nga ne mayiga ono kenyini Charles Peter Mayiga Wassanya agimanyeeko. Waliwo ettaka eritundibwa mu kibuye omwo Omankwetu nga nebyokodyo kubanga bwe bakayanira ngenda banyumira mugenda kutya. Already ekitundu Kibuye kyokeddwa emirundi egisukka mu 5-6 abadde balemerawo. Ekitundu Kibuye kirina ebyafaayo byakyo mu Buganda. Ekitundu Kibuye kyekiriraanye olubiri lw'Emmengo kwe kuli n'ejjaluliro ly'Abakabaka bonna ababazaaliddwe babawulira nga bagenda okulya Obuganda ejjaluliro lwe weeriri. Ndowooza mulaba ebitundu ebiri mu Buganda ebitundu ebiri ekibuye awo era baagala bisaanyaawo kubanga baagalawo okuzimba ebintu byabwe baagala. Yabadde planning okubuzaabuza bannayuganda n'Abaganda naye nga wekigendererwa. Abantu bano gye buvuddeyo katono balina omukiise waabwe eyafa Higiro Semajjege Kabaka gwe yawa obwami okulamulirako mu nsonga zaabwe. Omwami oyo Katonda yamuwummuza. Tusuubira nti wayinza okuba waliyo omukiise omulala eyandibadde raising oba eyandibadde aleeta ensonga eyo so si ggwe kuleeta Banyarwanda banno betumanyi nti balinaako wadde obufuna obuddo mutandika okugamba nti bazze kubanja ttaka lya Buganda. Njala kubuuza mukulu Wassanya Charles Peter Mayiga, Buganda ebanjiza ebintu byayo byeyekolera byo kennyini kubanga bagamba nti nnyini kakumbu akakusaba oteekangawo mukono n'akajjako n'akatwala. Ffe tusabye gavumenti eya wakati ebintu bya Buganda emyaka kafukunya babiremedde so nga ate ebyayimirizaawo Uganda gavumenti bikyagiyimirizaawo. Bano bajjeewa obuyinza n'obuvumu okujja nga beenaanise amaganduula beenaanise ebiteeteeyi okuyingira mu Bwakabaka bwa Buganda mu lukiiko olukulu oba mu kizimbe ekikulu ne bajja basaba ettaka. Ttaka lye basaba ani yalibawa?
era bali jaluddawa balina lukusa kyo lujjo okusabe ettaka mu Buganda bagisaba ettaka yani ani avunaanyizibwa kugaba ettaka era kiwandiiko ki kyebakuleetedde kiraga nti basaba ettaka balinako bwannannyini bwalyo kati waliwo enjagala okubuulira olyoka otegeroddemu obwongo ntandise bwenti amazima gali nti ate agakawo genjagala muwulirize edda ennyo obwakabaka bwa Buganda nababuulira ebika by'Abaganda ng'oggyeko enseenene embwa endiga n'ente waliwo ebika by'Abaganda abantu byebaatuumanga okusinziira ku bbanga lyayingidde n'okubeerawo mu Buganda wiiki ewedde nabasomesa ku Muganda Nakabala lwalwalo sisobodde olw'ensonga nti mbalina ebintu bingi ebinkutte naye mu bintu nga bino mwenjagala obbaddiza ebintu bino nti bw'otunuulira mu Buganda bassekabaka abajja ababeerawo eyasembayo gwe twasobola okumanyako ebyafaayo birungi byakolera e Uganda ye Sir Edward Muteesa omugenzi kati azala Ssaabasajja Kabaka Ronald Mutebi aliko eyali omusajja ow'ekisa ennyo era nga bw'osoma mu byafaayo bye ye muntu ataadaazanga abantu bonna bavudde gyebavudde eyabakuŋŋaanyanga wetwogerera essaawa zino mu Buganda musiisira mu bakabaka eb'ebitundu eb'enjawulo ab'ensi mu Uganda era gye bavudde ne bajja basiisira mu Buganda naye oyagala kubuuza baatuukamu batya okufunamu amataka baagagula kanjala kubuulira wetwogerera essaawa zino Kabaka wa Bunyoro alina ettaka era alina ennyumba emunyonyo ennyumba eyo n'ettaka lyamuweebwa Sir Edward Muteesa n'ennyumba yagizimbawo ng'agizimbira mukwano gwe ku ttaka lya Buganda ng'amuwa buwi tugenze ku mugabe wa Nkole alina ennyumba emakindye era Sir Edward Muteesa yagizimbawo ng'agizimbira mukwano gwe ku ttaka lye nga talina kiwadde kyamugee nti no yagizimbiranga mukwano gwe tugenze ku Kyabazinga wa Busoga Kyabazinga wa Busoga era ono kennyini omugenzi Sir Edward Muteesa naye kennyini yali ali mu nteekateeka ez'omuzimbira ennyumba era poloti gyeri ekkololo lwakuba nti yo teyazimbibwamu olw'ensonga nti ebiseera byagenda omuzimbira ennyumba eno waliwo entalo ezaali zisa byalo ezitaasobozesa nnyumba eno kuggwa kati wano wenjagala okubuulira mukulu Mayiga bano Abanyarwanda abazze okusa in fact ne Kabaka w'Ettoolo mbadde ndabidde ne Kabaka w'Ettoolo aliko essaawa zino omwana aliko omuto Kabaka w'Ettoolo era naye Sir Edward Muteesa yawa kitaawe ettaka n'amuzimbirako n'ennyumba sitino naye eri munyonyo ng'agimuwadde buwi nga mukwano gwe awo bw'odda bakabaka banjawulo abajja mu Buganda Kabaka n'abawa ettaka n'abazimbiramu n'amayumba ku bwerere ng'omukwano kati njala kubuuza bano abazze Mmengo bw'okyazizza okujja okusaba ettaka bazze na kiwandiiko ki kwaba bazze bwe ntunudde mu history wange n'enkola risaaki wange n'embuuza bano abantu bajjidde mu kawaayiro kibbo nga bo okujja okutufutumbalako already bali mu kusaanyawo abaana ba Nambi lwaki mu kusooka okujja okubanja ettaka lye batalinaako biwandiiko tebasose gamba muganda tebasose gamba munnaabwe yoseti bahabula tabasoma mutano wakalekezi munyolwanda munnaabwe nti lwaki otta Abaganda abaatusenza era njagala kubuuza mwabeeyita Abanyarwanda abatalina mutima gwa ggwanga lino olunaku n'olumu lunaku kiro mwali munenyezaako ku munyarwanda munnammwe Joseph Tabasoma mutano wakalekezi alekerawo okutta Bannayuganda alekerawo okutta Abaganda ababakyaza ebyafaayo bisoma bingi nnyo nti Abanyarwanda abasinga obungi baddukanya entalo ezaabeeranga e Rwanda omwali ez'amawanga omwali ez'obufuzi ne basinziira mu Buganda era mu batabakoleranko buli kimu ne bakibawa njala kubuuza mwatuuka ku ssaki erigamba nti muli mu nsi gye musiisidde mu Uganda nga mulina passport mulina endagamuntu zibalaga nti muli Bannayuganda ne musigala nga mweyimusa nti muli Banyarwanda mu Uganda abasuubira okuba nti mulina eggwanga eryokubiri lye mulina okubeeramu nga n'eggwanga linnyini mulimu mutandise okutulugunyizaamu abantu baamu mubatta musima bye bakoleddwa bukyanga mbeeramu abazze Mmengo nabali abeeyita baanika gurupu kammwe lwaki temugamba ku Munyarwanda munnammwe nti abasajja bano baatusenza ne batuliisa ne batuwa ebibanja ne batuwa abaana baabwe ne bazzukulu be tubazaalamu lwaki temugaa ku Munyarwanda munnammwe Joseph Tabasoma mutano wakalekezi alekerawo okutta abaana ba Nambi kubanga babaliisa ne babanywesa mpaka nakatuma muli naye abasajja bakulu okuba nti akamanyiro kabasusse
akakamanyira kasumagize yeeyalira akakumuusa ayingira akamugwanya ne mutuuka okusitula ebigere byammwe okujja mu Bulange Mmengo ne Munyana na Bunnamu Charles Peter Mayiga muze kusaba ttaka. Kiwandiiko ki kye mupulizentinze oba kyemujje kusalirako ettaka? Bwe ntinkudde ebuziizi nengezaako nnyo okunoonya abantu bano kigendera ki ekibaleese. Ekigendera kiri nti bano abaami baagala nnyo okujja Obuganda kubanga obuvo bwe n'obuddo bantu baagala nnyo okusenga, bwe bamala okusenga beddize ekitundu basenze banyini oba basaanyeewo history obyaffe bwebityo bisoma. Bano abantu baviira ddala mambuka ga Africa okuva mu Ethiopia, Eritrea, ne bajja bayingira Kenya, ne bajja bayingira Somalia, Sudani, Kenya, ne bajja bayingira mpaka wano, ne bayingira mpaka Burundi gye bagenda. Ne buli bagenda bafutubbala ku bantu basanzeewo n'okubasaanyaawo. Ekizibu ekiri mu bantu bano balina omutima gumu, ffe kye tutayina. N'essawa zino ekitufutubazizaako tulina obutima bw'enkoko. Essaawa zino ekitufubatazizzaako enguga temulina wadde olupapula olulaga buvu bwammwe na buddo ku ttaka lye musaba. Nga tukimanyi nti Mayiga akola Yosef Tabasa mutani wa Kaleekezi ettaka ly'omundeeba ly'Ekibwiro ne alitunze. Ng'essaawa zino baagala kwefula nti bano bazzukira emiga ettaka. Nga Mayiga akimanyi bulungi nnyo tebalinawo ttaka. Bwe nkebedde mu byafaayo nina kye nzudde kansooke nkibabuuliremukko katono. Mu myaka egyedde ennyo kansooke ngendeko mu history wano katono nnyo munsonyiwemu katono. Mu myaka egyedde ennyo eggwanga erya Rwanda lyalimu entalo nnyingi nnyo. Abantu abasinga obungi ne baddukayo ne bajja basenga mu bitundu ebyenjawulo mu Uganda. Naye baasanga omuseetwe okutuula obulungi ne bakkalira ne balya n'ennoga ne bakka mu mbuto. Kutaano Kijjeri owokutaano Ndahurwa ye kabaka eyasembayo okubeera mu ggwanga lya Rwanda. Ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'omukaaga 1936. Era ono yawummuzibwa oba okufa kwe yawummuzibwa ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogw'Oktoba 2016 lwe yaziikibwa. Ono nno mu bufuzi bwe yafuga emyaka mitono nnyo ku bwakabaka bwe era ndowooza ne wajja obuzibu n'adduka mu ggwanga lye. Bwe ntinkudde ebyafaayo nzuddemu ekintu kimu kiri bwe kiti. Ekituufu kiri nti kabaka ono ow'Abanyarwanda bwe yawaŋŋanguka okuva e Rwanda ng'entalo zizzeeyo ez'amawanga ebyobufuzi yadduka n'asiisira mu Buganda olw'okuba nti Sir Edward Muteesa yali musajja ayagaliza buli omu. Ekituufu kiri nti yawa kabaka wa Rwanda oyo Kigeri owokutaano Ndihabulwa n'amuwa ekibanja mu Ndeeba awo. Yakimuwanga ye nga bano abalala bakabaka ab'ebitundu ebirala mu Uganda bwe yabawa. Naye ekibanja ekyo tekyazimbwako nnyumba era ekibanja ekyo kiriiko mpapula, ekibanja ekyo tekiriiko ndagaano yonna nti weekiri kubanga abantu abasinga obungi Ssaabasajja bassekabaka be bawanga amataka kwabeerangako endagaano oba kwabeerangako ebyapa ebyabaweebwanga. Mmwe abazze okusaba ettaka lino kiwandiiko ki kye muleese era ku mmwe kuliko omulangira ava mu lululi olwaweebwa ekibanja? Mayiga njagala owulire bulungi nnyo. Ku bantu bonna abazze olwaleero oba abazze olunaku lwajjo kuliko omulangira ava mu lulyo lwa Kijjeri eyaweebwa ekibanja mu Ndeebaawo. Ekibanja jjukira nti edda bassekabaka baalinga bagaba yagambanga nti nkuwadde amaaso go gakoma. Okutera mu biwandiiko kyabangawo era ng'abantu abamuliraananga batwala
bulungi nnyo Mayiga ssebo. Okuba kuliko omulangira ava mu lululu ono omwami yalina okujja n'ebiwandiiko kubanga abantu bonna baweebwa amataka bajjanga n'ebiwandiiko. Tukimanyi mulina olukwe lungi nnyo olw'okutwala Obuganda n'okubusaanyaawo nga mukozesa eggwanga lyammwe lennyini mu ngeri yonna esoboka. Abatami byafa bya musajja ono yazaalibwa ngina oyo kabaka gwe bawa ekibanja mu Ndeeba amanya yazaalibwa ngina ku z'omwezi mbabudde ku z'omwezi yazaalibwa ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'omukaaga 1936. Yawangala mufuzi okuva mu ennaku z'omwezi 20 ye Mutala owookusatu era naye ng'abeera mu ggwanga lya Rwanda. Kati yafa ennaku z'omwezi 16 Oktoba omwaka 2016 ku myaka 80. Era yaziikibwa ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwa January 2017 mu Nyanza district Rwanda. Ng'ekika kye yali ava mu kika kye bayita Abanyiginya. Kitaawe yali Yuhiri owookutaano ewe Rwanda. Maama we yali Mukamushema Banatete yali maama we era ng'ava mu ddiini ey'Abakatuliki gye yali asinziramu okuba nti gye yali asinziramu. Kati ekituufu kiri nti tuba twagala nnyo okumanya records zino ate nga temwene mugenda zijja okujjako wano. Mukulu wa Ssanya Carlos Peter Mayiga lekeraawo okumanyiira, lekeraawo akajanja. Lekeraawo okumanyiira, lekeraawo akajanja. Abantu bonna abaweebwa ettaka mu Buganda nga Bassekabaka bawadde ettaka babaweerangako empapula eziraga obwannannyini. Kabaka ono baba bali bamuwadde ettaka bamuwa ekibanja tebamuwa ttaka era kyovula tebalina biwandiiko. Kuba abazze njagala kubuuza kuliko omulangira ava mu lululi kubanga yandibadde agamba tugenda byafaayo bajjajjaffe bakyaliwo abakyasobola okulambula ensonga ezo naye tajja kuga nti waliwo ekiwandiiko ekyabawoba tekiriwo. Kati bwabo okuddamu obbala bemmyo nga bajje bawuba embaliga mbu simanyi baagala ttaka nga tebalina adde ekiwandiiko wadde okuba nti kuliko omulangira avudde mu lululi olwabali. Kitegeeza mulina omuzannyo gw'omuzannya muwanvu nnyo. Bavudde gye bavudde okujja okufutubbala ku Buganda kubanga akamanyiro kasusse. Ffe tetulina buzibu nammwe naye ensi eraba. Olulala tukiddangamu okuleeta abantu okulinnyirira Obuganda nga basaba ebintu batamanyiiko buvuna buddo. Nkubuulidde history nze lwokola ensobi yonna njiraba n'enginoonyerezaako n'enfuna. Buli lwokola ensobi nvaayo n'enginoonyerezaako tumanyi kubanga omuntu okumukyaza kati ngaabo nga temulina office abantu basooka kukola kye tuyita okusaba mu butongole twagala kujja kukyala ku nsonga ABCD ne weetegeka gwe kenyini weekubye eggolo mbale simanyi babawa ettaka naye ngenda kubuuza ki kye nakugamba oli mu office enkya mu budde obukyamu okulembera abantu abakyamu. Oli mu office enkyamu okulembera abantu abakyamu. Lekeraawo okunyoma Obwakabaka, lekeraawo okunyoma Abaganda. Olukwe oluliwo tulumanyi lutegeke bulungi okusanya Obuganda naye ndowooza mwandibadde mugenda mpola mpola kubanga sipiidi yemutwalirako mpanvu nnyo. N'ettaka lyennyini lye boogerako eryo ery'omu Ndeeba kyenvudde ga nti wali biwandiiko. Mayiga njagala kutegeeza nti ettaka eryo ababami lye boogerako abazze nga tekuli wadde omulangira ava mu luli olwo, ettaka eryo nnyini lyo kamma okugamba omutegeere. Lya Mumbejja Tebata
yensonga lwaki mwabba square miles 10 ne mukama oyo siritawo ntano wa Karekezi nakuwako square miles 12 zolinako ebya nga family eziva mu lyobwo bonna basinga obungi mu basi abantu toyina kyokyogerako wetwogerera abaana bannayuganda abali mu makomera bavundirayo ku lw'ensonga ez'okumirira eggwanga lyabwe muyita abayaaye bye bayimirizaawo eggwanga tovangayo kuzoogera wetwogerera wakutte emmotoka n'oziwa enguzi oziwe abataka oba oziwa abambi b'amasaza amasiro ge Kasubi ogenda gazimba nga papa akomyewo Uganda gaggwe oba olinda Bassekabaka batandikawo amasiro ago bakomewo batandika okuga nti owaye tuvire tumaliriza amasiro gano waliwo bintu byemukola nga mulowooza bati bategeera ekisookera ddala Obuganda bongo Buganda erinnya Buganda n'abantu abalimu bantu bakulu bategeera ate bamanyi ensonga olw'okuba nti tulina omutima ogw'obuntu omutima ogwagaliza mukifudde ekintu ekyokuzanyirako omutima gw'Abaganda ogwagaliza n'oguyamba mugufudde kyakuzanyirako era singa abaafa gye buvuddeko bakomawo ne batunuulira Buganda bwefaana bajja kunyolwa nnyo oba baagirwanirira Mayiga ng'omuntu n'abantu abafuga emmengo abaafutubbala ku Buganda njala bagamba ekigambo kimu Obuganda lwazi Obuganda mutima so si ttaka ettaka terina mipiira terisenguka ebintu byonna mukola okukola vulugu jjukira bijja kumala bidde ekizunda kugamba nti tozanyisanga obudde osobola okuba n'essente tosobola kugula budde osobola okuba n'ennyumba ne tosobola kugula tulo osobola okuba n'omukwano osobola okuba n'ensimbi tosobola kugula mukwano tosobola kugula kwagala Mayiga mukoze ebintu bingi nnyo mu Buganda naye obudde bugenda ttuuka nga tosobola buzzaayo Mayiga obudde bugenda ttuuka nga abadde bakuwaana essaawa zino baga nti singa twamanya ne tweyuna waliwo akayimba akagamba nti twabonaabona nnyo mu nsi y'ekizikiza bangi ne tukaaba lwa butamanya naye singa twamanya ne tweyuna omulongokozi nabi n'ebikankano tebyandize abantu bangi essaawa zino ndi ku mutimbagano kuno neeyogeza kuno nakuli naye ekiseera kigenda ttuuka mugenda singa twamanya kati nze sinza omu kubaliwo abagamba nti singa yensonga lwaki nkola omulimu guno singa teyali mukazi yandibadde anzaala embeera sigiriimu kyekyawuza emitwe amagezi gaba ga mutwe so si mugejjo mbawulira mutegeere bulungi njagala mumanye gwe omuntu ayitibwa nti watumwa erinnya ly'obunyolo ery'obusoga ery'obutoolo ery'obunyankolo oba ery'omunyankolo oba ery'omuganda manyi obuvo bwonna obuddo ensi tekungula tugikyalako bukyazaako waagiviira tuli mu kawuka Mayiga obugagga bw'ofunye mu Buganda kyekiseera kye kimu bwe buli bw'ogenda okufuna ng'oleka ebintu ebyo ng'ate bannyini byo babiddedde njagala kutegeeza Obuganda buzaala abalangira n'abambejja weebali abakyamanya ensonga zino zirambula weebali kati gwe kwe kubanga okufuka nga ofuka weebuzaabuza ng'afuka anaaba embeera gy'olimu gye bayita kwagamaya nti omusajja oba omukazi atayagala kunaaba nga ye yakimanyira nti okunaaba lwakiri yeefuulira perfume n'atambula sitiiri ojja kusigala ng'owunya ate akawo ka perfume asobola kukola ki kukwatibwako ng'okitudde weewo era njagala obebaza mwebale nnyo kuzimba ku ttaka lya Buganda mwebale nnyo kuteekako zimoolo mwebale kuteekako maduuka mwebale kuzimbako zi skyscraper mwebale buli kimu kijja kudda just obudde tozanyisa obudde bugenderera Mayiga tunula ku mukolo gw'esaayo mayagala nyaba oyagala bwera mu office guno mukolo gw'esaawa gwoteeka alina okajjira bwoti obudde tozanyisa obudde bugenderera ne mukama Yosero tabasira mutano wa Karekezi tozanyisanga obudde bugenderera essaawa egenda tutuuka ng'okalya ddakaddadda buli kimu ino kikola mubikole fe bwe tuli bazzukulu baffe we bali tubatendese
bajja kumanya kiki ekigenda okubeerawo ne kiki ekigenda okuddako kubanga bakimanyi goli ebibabuzabuza oli eno simeni mukulu bwe baali bakuwa Katikkiro mu kusaba kuba walina ka restaurant wali waggulu bw'otuuka ku CPS ekikubo bakiyita kikubo kyekyo nkyerabidde olina ka restaurant bakayitanga ekitobero nga wooli ngenda okola n'amateeka gag'ekiyaale era watambulanga bulungi ku street ez'e Kampala ng'otambula bulungi teryakunoonya teryakuterako sebo bwafuuka Katikkiro owa gavumenti ya Museveni kati oyina emizinga oyina aba SFC nga 20 oyina emmotoka ezikulembera 2 ng'oli wakati n'endala 2 eziriko emizinga mukulu weetisse ekyo tayagala ku baganda bategere ekiweetisse munda wafuuka ki wetugambye ntozanyisa obudde bugenda gyoko mu kukola effuyo gye weetaaga security nakugamba nti amaanyi gali mu bantu kasita omuntu akuvaamu oba owedde nakugamba nti amaanyi gali mu bantu kasita abantu bakuvaamu oba owedde gwe atali mubbi omanyi baganda tugaa nti akatali kabbe amagumba oli osula mu mulyango neekoko osobola ogimanjira mu lujja n'oteekayo ebyoya n'obiteekawo n'okola ebyo kubanga you are free you are not a thief kyovula nti engero ezimu mwazi akatali kabbe amagumba oli osula mu mayiga ekikukuumisa balakisi y'amagye kiki odduka kiweekengera kyani akubanja if I may ask who is looking for you kubanga omanyi oli mubbi ne babbi banno muli babbi kati njala kubuulira ekizinti kimu mayiga ng'okyali musajja mwanvu ng'okyali mu mikono gy'akatende watambuzanga bigere okutuuka lwakulonda kubwa minisita emmengo nafuna ku ssente kuba restaurant muli ssente n'amateeka togasobola era kyovula nti buli kimu kivula kitirakuta wali osula bulungi nnyo nga tolina musirikale waka this is to remind you nga tolina musirikale waka essaawa zino wazimba ekikomera kikoma waggulu eri kuliko kamera kuliko waya z'amasannyalaze kuliko abasirikale ba SFC nga 8 emmotoka z'olina ezimu za bullet proof maama kansubira nti n'oba ogenda bajja kuteekako ekikomera gy'onooba olaga mu ntaana wansi ozanyisa obuganda lwaza bwekonako yafa kansubira nti olunaku lw'onoofa bajja kuteekako ekikomera kikiweekweka kikyo kasita obanga ovudde mu bantu oba weetaaga security y'amaanyi nnyo ng'ovudde mu bantu oba weetaaga security y'amaanyi nnyo kyekimu ku mukamaawo ne weebuuza abasirikale bw'otambula akatali kabbe nti amagumba oli osulamu kiki ekikutambuza emizinga gy'abasirikale era kiki ekikuteesa amagye ga SFC ku Bulange Mmengo wabeerangawo baggalagala nabambowa kiki ekyatuukawo kiki ekikuteesa amagye Kasubi kiki ekikuteesa amagye mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka Mmengo oba toli mubbi abasiro gazigenda gazimbira emyaka 2 nga ssente abantu bazisonda odidde buli muntu omufudde mu ssiru kale no njagala bagamba atala okutambula kusibira y'amenvu linda kiggweyo afumita mboobo mwenna abantu abali mu nsi nga mwagala okulaba ensi yammwe ng'ekyukakyuka tulina okwejjamu kye tuyita okutya ekyo nga tujjemu okutya mulina okweteekamu ekintu kye bayita ekigambo kye bayita akaffe kyeki kamba nnyonnyola ekigambo kino oyinza okubaawo ng'amannya go namukwano gwe mwajala otumirako olwaliro kantumire ku mukwano gwange self-appointed advisor nkulamusizza self-appointed advisor wemanya amanya sigenda googera nkulamusizza munnange kansubira oli bulungi n'emikwano gyo gyonna waliwo ekintu kye bayinza okubuuza gwani sibayo mukimala okubuuza gwani kikyoli oba gwoli ki omuntu bagamba nti gwani oba nti gwoli ki kati nze bwombuuza nti nze njaga nti nze lumbuye naye lumbuye gwemulaba wano yoyo naye lumbuye oli gino tosobola mutegeera you can't understand who's lumbuye
lumbuye ye yemanyi nti ye lumbuye. Kati njala kugamba kyoli si nsimbi, si nyumba, si ttaka, si bintu by'oyina ebikalu. Gwe kyoli kye bakuyita nti gwani ky'ekintu kye weesigalizanga gwe nga teri muntu asobola kitegeera nga kyo kiri mu bwongo oba kiri kyamakyo. Ebyama bye batasobola kugamba mukazi wo, baawo, abaana bo oba kintu kyonna ye gwe. Ebyama byo by'otasobola kugamba muntu yenna oba ky'omanyi mu ggwe kye weemanyidde nga ggwe mutima gwo nga ne bakuziika tosobola kifulula ye ggwe. So si bya bugagga, so si mannyago, so si ki. You are what you are because of the secrets you keep in your minds. Ekyo kyoli gwe. Toli nti sente bya bugagga ne kyoli kyekyama ky'okuumye so si linnya lyo bya bugagga by'olina. Kyoli kyekyama ekyekusifu kyoli. Gwe so si bya bugagga so si kubanga those are tangible assets. Ne waliwo ekintu ekitakwatibwako kyekyama. Kuza muntegedde bulungi. Otagamba nti nze ndi mugagga si kyoli, no. Kyoli kyekyama ky'okuumidde ku mutima kyotasobola kugamba muntu. Okitegedde bulungi? Kyoli, what you are is what you keep in your heart or in your mind, which can't be known by any other person apart from you, even your wife, your son, or your friend. That is what you are. So see, smile nina sente, nina kalina, no way. Kyekibayita kyoli. So no njala bagamba mwenna bannayuganda muyige okuba nti mukuuma ebyama byammwe. Si buli muntu gw'ogamba nti akusinikidde otunnya aba aseka. Tugamba nti akanaakulyako amenvu kajja keesesa. Olugero luno yembeera abaganda gye balimu, yembeera abasoga gye balimu, yembeera abanyolo gye balimu, yembeera abatolo gye balimu, yembeera Obwakabaka bwa Nkole gye bulimu. Bwe bakubuuza Omugabe saazi no waali bwewuunya Omugabe gy'ali. Musajja wattu abonyaabuziddwa to the extent nti kibadde kyangu nnyo okwawula wakati w'Omunyankole n'Omunyarwanda. Ekyo kibadde kizibu nnyo. Era njagala kutegeeza bannayuganda mwenna mutandike okwezuula kike muli. Mutandike okwezuula. Twajjirwa omuteeru, omuteego ogwatuyingiramu nga tetumanyi. Bwajja bwesesa ne tubususiza amenvu ne tumala okugabuwa kati butufuukidde omugogo omukalu mu lusuku. Jjukira tugamba nti abantu balamu bitooke bisalire tebyekwekwamu, bw'okyekwekamu kyangu kyakulaba. Bwe tugambira nti abantu balamu bitooke bisalire tosobola byekwekamu. Tugenda kukola tutya? Kwe kugamba nti manya kyoli okitereke mu bwongo. Si buli omuntu gw'olaba aseka aba aseka. Okuseka si buli aseka nti aba aseka, si nseko. Abantu amu aseka wano n'akulaga amanyu naye nga mu mutima alina kirala. Bwe tugambira nti akanaakulyako amenvu kajja keesesa, be bantu bituli mu ssaawa zino. Ompulidde bulungi. Ompulidde bulungi. Ekyo nga nkifundikidde buno obubaka njagala bugende eri mwenna abazadde abali e Bulaaya ku mitala w'amayanja nabbo abali ewaka. Wiiki ewedde nabagamba nti waliwo enteekateeka ey'okutuggyako ennimi zaffe zonna. Wabewo ennimi zibateekawo engwira tuziyige nakati kigenda maaso. Naye njala kugamba maama taata kojja ssenga ali eyo muyigirize abaana ennimi zaabwe ez'obuzaaliranwa. Tekirina kye kigenda kujjako ng'omwana wo yasinga okwogera Oluzungu mu Cambridge University. Ng'oli kaddugala. Bajja gamba wait a minute. Even if you can speak like a British, but you're not a British, you're black African. Oli muddugavu, oli kaddugala. Mbajjukiza naye bajjukiza nti kaki. Njagala bajjukiza. Olulimi lw'oyogera kya bugagga nnyo. Ono si waffe. Ne bw'onooyogera Olumerika n'oluteekawo laja ono si waffe. Ne bw'onooyogera Oluberiyamu, Olujama n'oluteeka baja ono si waffe. So singa oba omanye ennimi zo enzaaliranwa ky'ekyobugagga ky'olina.
ensi ezisinga obungi tezikyalina nnimi ennimi zaabwe bazisaanyaawo lwaki kubanga beerabira obuvubwane bw'ebuddo omuntu bw'aba akwetaaga nga alina kyakwetaagako asobola okumanya kikyo engeri gyakukwatamu n'engeri gyanaakugyamu ekintu gye tulina okuddamu tumanye nti tulina okumanya ennimi zaffe tuziyigirize abaana baffe tubaziyigirize ne mu njogera mukitegedde bulungi todde n'ogamba simanyi omwana nga afa oluzungu maama amagezi gaba ga mutwe so si mugejjo obuvubo n'obuddo bwe bulina okwekiikirira gy'olaga yensobola kukiba kubuuza buli muzungu akubuuza akugamba where are you coming from kubanga akimanyi you're coming from Africa ova mu Africa ne banakuzaalira ebungereza ngo bigolu bajja kugamba ajagana black African wakite bagamba nti bagamba black American black African American, in fact, but black African American, because mind you, Africa, you have to jabba for no soon and about one who maybe can do the sukari. Nama mwino kiye chimu, nti olimi wo kyekisumuze kikuyingiza mu nsi yonna. Ayagala oduyiga ajja kuliga kubanga abeera kyakwetaaga ku nga ne bw'oyiga olujamani ng'oyagala ebiwandiiko by'ofuna omulimu so si kyekigendera ky'okuyiga olulimi olwo. Kansubire tufunye bulungi. Olulimi kikulu nnyo kubanga bw'otandika okwogera olulimi lwo kiba kikuyamba okwezuula ne weemanya. Njagala kubasibira wano ensimbi essaawa zino we twogerera ekyonoonye ennimi zaffe z'ennimi engwire zaatuleetebwa wano ng'abazungu bajja ezitwonoonye nti oyinza n'okugamba omuntu ali ku yunivasite atandika okwogera olulimi lwo nga tataddemu wadde ekigambo ebigambo biwerera oluzungu 10 ogenda bba kuba embooko batte bonna. Nchogerera wano gamba omuntu yenna kati essaawa zino nga alina senior 6 oba senior 4 oba alina senior 5 oba alina n'edduguli omugambe tandika okunyumya emboozi mu lulimi lw'olusoga nga totadde mu kigambo kya luzungu tekijja kusoboka. Oli ave yayogera oluganda wano ayogera okumala essaawa 2 nga mu kigambo kya kijja kusoboka kubanga bwe bulwadde bagenda batusigamu kati munnanga omwana okwogera oluzungu odusinga mu ssomero wa ku yunivasite tekirina makulu. Oyagala kumanya tekirina makulu kakunnyonnyole. Edda ennyo bajjajjaffe abaatandikawo okutegeera kye tuyita civilization baasoma ludda wa? Mbuuza bajjajjaffe abaatandikawo okumanyisibwa oba okutegeera mu nsi yonna baasoma ludda wa? Kye tuyita civilization mu luzungu baasoma ludda wa? Baakozesanga mutwe. Waliwo n'enjogera egamba nti abazungu bano okuleeta okusoma kuno kwali kutumalira biseera kutujja ku ntegera yaffe eya buli lunaku tudde ku ntegera yabwe gye baagala tutegerereko. Y'ensonga lwaki osoma n'obaliriza diguli n'obula omulimu nga tosobola dde okumanya nti nnyinza osusika ebinyewa ne nfuna ssente kubanga olowooza kimu natula mu ofiisi n'otuula ku mmeeza eyeetoola bw'oti n'obeeraawo. Okusoma kukuyamba kuwandiika na kusoma ebisigadde ozaalwa nabyo ng'omuntu. Kati bw'owerabira nti ozaalwa nabyo ng'omuntu n'ogendera ku biri nga tomazeemu kugaa sooka olindeko, kitegeeza baakuggyako n'okutegeerako okw'obuntu ne bakutwala nkiddamu. Okutegeerako okw'obuntu ozaalibwa nako. Kati y'omuzungu bwe yaleeta okusoma kuno, jjukira civilization yasandikira mu Africa oba okutegeera okw'obuntu kwatandikira mu Africa. Njala kugamba tekinoloji gyenna atambula mu nsi yonna aliko omukono gwa kaddugala. Ate bakaddugala aba nga tebaasoma. Bajjajjaffe baatwala nga babatunda mu busibe obutali bweyagalire. Buli kyonti kyonna kyolaba ekiri mu nsi kati ekiriko tekinoloji kwaliko omukono gwa kaddugala lwakuba tebaagala bye bagamba. Okutegeera okw'omu nsi n'ebikolwa ebiri mu nsi byonna byatandikibwa kaddugala naye nga litasoma.
nze nkuwadde ekyokulabirako oyinza okuba ne degree 3 naye nga you a job seeker you are not a job creator oyinza okuba ne degree 3 ng'onoonya mulimu tosobola kwetandikira omulimu kyekiri kyenkugambye nti amagezi agaga amatonde g'olina okutegeeramu nti omusajja bw'atuuka mu mbeera eno alina okwekolerera mu ngeri alina okunoonya ekintu okutandikawo ekintu ekyo baakikuggyako kubanga nina empapula ngenda kunoonya mulimu mulina okutandika okuyiiya ate okuyiiya tekukuswazanga nga nfundikira vidiyo tobangako kintu kye bagamba nti kikuswaza wadde osome watosomye kasitoba ng'osobola okweriisa okwenywesa okulabirira famire yo kubanga ekyo bo kye batusigamu tubeerawo nga tulowooza eyasoma yasinga okutegeera naye ng'ate abantu abasinga ensimbi mu nsi yonna basinga obungi tebalina diguli genda ekyayiro ojja bakuba bati bw'osanga abalina diguli nga abalina diguli nga bebafulumya ebintu byetukozesa mu bulemu bwa bulijjo abazungu bano betwegomba mu nsi ze basuze ebuzaabwe omwana oluyingira nassale n'ayingira P1 batandikira obuga nti ono agenda kukola kino ne bakimuteekako ne bamuyambako buyambi kizimbira mu bwongo bwe ffe waffe omuzadde azaala omwana natuka okumala yunivasite nga tategedde omwana byasomye nga tategedde mwana byasomye tamanyi mwana we asobola ki tamanyi mwana we naffe obuli luddawa naye bajjajjaffe baamanyanga era bwe baatutuzanga ku lujjulu bwe ku kyokulya senkaggale oba jjajja oba tata yatulanga kubanga eddaffe kati kambabulire n'okubamulira ekitangira kibabulira kansoke mbanyumire bajjajjaffe baatulanga ku mmeeza oba mu ntebe ffe nga tuli ku lujjuliro nga ne mukyala waatula wansi ku mmeeza netuteekawo olujjira emmere ne tulya bayirawo kansoke mbanyonyola ekintu kino abasajja bazze emmengo mu bulange bagambye nti babasosola nga naye njala kubabulira ani abasosola kubanga ekintu kyebakola kikyamu awo ntusimbye obusimbi kati njala bazzaayo kyebakola kikyamu olw'ensonga mu myaka gy'abajjajja bwe bajjira mu Buganda naffe kennyini abaganda bajjajjaffe baaliranga ku buwuuwo nga senkaggale yekkago bakolera oluwombo lyeringa essuwaani amaka gaali matono nnyo mu biseera byagaafunanga essiyaani sinakindi abajjajjaffe abaali bakolangamu baabiranga n'ebibya baba bateranga enva oba sinakindi kugandiza kyekituufu ekyendali bage nti babeeranga n'ebibya essiyaani zaalinga ntono nnyo abajjajjaffe basinga obungi baaliranga ku buwuuwo akawuwo ani akamanyi oba oluwombo atamanyi luwombo lwe lulagala luto oluba lwakavaayo lwakamulisa lwe baayisako ku muliro empumu muzime mwanjudde muzimanyi zessuwaani zetu era naffe baatuweeranga ku buwoowo empako twaziranga ne bakoleza ne bakuwemba n'okwetooka eryo n'olirya kale baga twabasosolanga mutya nga mwatu abayigiriza buli kimu ekyabeerangawo kitegeeza emyaka gy'abajjajjammwe gye baabeera mu Buganda bayiga ebintu bingi nnyo mwabaliwo essaawa z'okuba nti mukoze ebikolobyo kati mwefuula nti babasosola naye ng'ate mukimanyi kyemukola kyekibalumiriza ekibi kirondoola ebikola emukola bye bibalondola notali kukwefiringa nti babaagala teri atabaagala mmwe ebikola emukola mutagamba ku mukama wammwe muganda mwe gwe mwajja naye bye bibalumiriza nti mukimanyi nti tebakyabaagala kubanga tubaggyemu obwesigwa mutukoze ebikolobero bingi nnyo kale mugamba teri abasosola mwe kennyini mwe mwesosola kitegedde bulungi ndoza mukitegedde tebaddamu kulya kinusu musima bwoyo era okumanya omuzungu ono magulu mebi yali akola tubadde mu masomero ng'oyogera olulimi lwo ne bagamba nti oyogera you are speaking vernacular ne bakuteeka kigumba kyembwa ne bakuba embooko ngu you are speaking vernacular kitegeeza bano bakisasula nekisasula kiteeka mu syllabus oba mu nsoma z'abaana bakibateekemu nga kyabuwaze okwerabira ennimi zaabwe gula amaaso nze njogera olulimi lwange oluzaalirwa naawe oŋŋembu wa mu speaking vernacular which is vernacular kisigala kiri nti tuddeyo ku nnono zaffe twejjukanye ffe baani wateri muntu waliwo nataasomako P7 ekitono ennyo naye baakusiikanga ekigumba ky'empuntano mu bulago bw'eggumba ly'embwa nti oyogedde vernacular olulimi lwo lwakuzaliro nnyoko lwayogera tata lwayogera kojja lwayogera you are speaking vernacular ne bakuba embooko
Nibakuba emboko mu speaking baracha olulimi lwo. Nchiddamu ng'afundikira ensi ezisinze okulaakulana zaasigala ku nnono obulombolombo n'ennimi zaabwe. Njagala kulaga Amerika eyawamu kasita baasaanyawo eggwanga liri ne basigala ne bakozesa olulimi lwayita oluzungu bakulaakulanidde. Bungereza kye kimu. Ensi ezisinga mu Europe zonna ng'oza waki Europe tebalina olulimi lumu. Buli nsi egera olulimi lwayo, tebalina general language, buli nsi egera olulimi lwe mu beetegerera. Ensi zonna ezikulaakulanye zirina obulombolombo n'ennono n'ennimi zaazo zizoogereramu. Y'ensonga lwaki bagaggawadde. Mu Uganda temuli mwana musiru, teri mwana asobola kugwa bibuuzo nga bibuuziddwa mu lulimi lw'ategeera. Ng'omwana ojja kumubuuza nnyonnyola, lambulula, tuwe ekiddibwamu ku kibuuzo kino. Bakikubuuze mu luzungu, ng'oluzungu tolwekakasa kubanga lulimi lugwira si luzaalira nga ogenda kugwa. Teri mwana musiru. Ebibuuzo bino nga bimubuuzira mu lulimi lwe lw'ategeera. Lwaki? Kino lwaki kyaliwo? Kino lwaki kyaliwo ekiti? W'ekyokuddibwamu teri muntu asobola kugwa bibuuzo. Y'ensonga lwaki abazungu bakutera akakodyo nti genda okole okuwandika okusaba kw'osaba omulimu kuba bakimanyi nti ojja gusaba ebiwandiika omuweza tubitegeera. Y'ensonga lwaki bannamateeka abali mu nsi yonna bakubbola okuba nti bakozesa obuwayiro obuli mu luzungu n'akusomera ekintu nga tojja kitegeera. Teri atasobola kutegeera nga babwogedde mu lulimi lwe kebiri mu kkooti. Teri asobola nakwewozaako taliyo. Otuuka mu kkooti z'e Kampala, omulamuzi n'alyoka afuwa oluzungu naawe luddumala mu kitabo. Kati munnanga atalumanyi noga kati banziremu n'otujana. Naye omulamuzi bw'ajja n'akunnyonnyola byogera mu Luganda teri asobola buteewozaako. Taliyo. Genda mbawalabu bakyayogera Luwalabu lwabwe bulungi nnyo. Bagambye Obungereza boogera olulimi lwabwe Oluzungu, Abachina bali mu lulimi lwabwe, Abajapani bali mu lulimi lwabwe. Ekibategesaako ennimi zino endala kubanga basuubira abantu okujja mu nsi zaabwe okukyala okuleeta ku ssente kye baba bawandiika biri mu Luzungu. Kye kibategesaako obuntu obutonotono bw'ennimi. Naye nga bakyali ku nnono zaabwe na buli kimu. Njala kugamba n'ennyambala yaabwe ekyali ku mutindo guli omukadde. Eyaffe twagidibya. Twambala zikamiimo ze tuyita zikapayipu. Empale kati bazambalira ku bisenge bamala kwesiiga menvu wadde butto. Emikolo gyaffe egy'okwanjula bagisaanyizaawo. Nkiddamu akyayagala Obuganda n'ennono zo n'obuvuna obuddo. Mbasaba bataata mwenna abakyaza era abanjuzisa abaana bammwe. Emikisa egiri mu kufumbiza omwana we gitandikira mu lunaku lw'omuwalaza okukyala oba okwanjulwa. Aga amazina ge muzina mu kwanjula ne mwawula ne mwawulira mu busuuti za Buganda n'emiteganswera bibisira ni bimwe kubanga temumanyi. Tukooye okuwemula obuko, tukooye okuwemula Obuganda n'okutyobola ekitiibwa kyaffe nga mutandika okuzinira amazina ag'omu bbala mugazinira mu makanzu mu muteganswera. Ne muddira amazina gammwe ne mugazinira mu busuuti. Ekyo kimenya amateeka mu ndono buwanga n'obulombo. Bwetulida ku buko kitegeeza emikisa gyonna ogisosesose togenda kufumba. Kyovula nti Abaganda baali bageze kukyala okwanjula kwabeeranga kwa muddiiro. Tulaba ennaku zino aboogezi b'oku mikolo baleeseko n'avuuka abajja bana bazina kalyoki n'ajja n'azina ne yeefungula nadde mu busuuti. Mukanzu muteganswera kimenya era kira kyono n'obulombolombo n'ennono obw'eggwanga lyaffe oba bw'amawanga gaffe kimenya era mu kikomye. Nja kusaba n'obuwombefu mwenna aboogerezi b'oku mikolo gy'okwanjula. Please oba bannaffe mbasaba bwe muba temusobola temukyasobola mikolo na bulombolo muleke kwonoona obuwangwa bwaffe. Mwenyigidde nnyo mu bintu by'okusiruwaza abaana n'omwana akula amanyi ekyo nti ku buko ozinako amazina n'oyawula. Nazzi kuno nga ku mukolo gw'okwanjula kitaawe w'omwana tolina kutuulako wadde okwereranya adde fuuti eziwere 10. Bataata kati bajja ku mikolo. Ne bwebuuza baagalako byebisira ne mukulembeza.
okwanjula mukufudde comedy, okwanjula mukufudde disco. Mumuyinza okulooza nti ebintu bino tebiriyo naye gyebiri ne tebyagenda bibagamba. Obuwangwa gyebuli. Kyova la Bibiliya egamba sajja kudibya nsi na sajja kudibya mpisa za nsi na bulombolombo. Kubanga ekimanyi mulina obuvuno obuddo mune butambulirako. Muyigirize abaana ennimi zaabwe ez'ekinnansi mu nsi gye musibuka baziyige. Kya muwendo nnyo era kya mugaso nnyo. Omwana ne bw'anaayogera Olujamayika n'alumalayo tagenda kubeera mu ki? Omwana bw'anaayogera Oluzungu n'alwogera ng'asinga ne bannyina tagenda kusigala ng'era waawali bajja kugaa nti oli weeri odde eri. Mumpulidde bulungi. Omuzungu agamba nti embeera z'omuntu ze bamukulizzaamu zitandikira waka gye tuzirabira mu bifo gye tubasanga. Waliwo agamba nti charity begins at home, oba embeera akalulu tugaye nti embeera z'omuntu n'ebikolwa bye tumulabirako aba yabijja waabwe byebyo biri ewaabwe. Toddangamu kubuuza muntu mpisa gye yeeyisa, endya gy'alya, enjogera gy'ayogera n'ebintu bikolwa byakola byava waabwe. Ojja kumanya amaka mwasibuka biki bakolayo era mmwe abajja ku kiyonga musezi still ne family gy'ava badde musezi gye bikolwa. Omuzungu agamba nti ebikolwa byo n'endabikayo bisinziira mu maka gy'ova. Omuzungu wali wakigamba na charity begins at home bwe kiri. Tonoonyanga muntu ono yeeyisa atya. Ate ebintu bisikirangana, obulombolombo nenno busikirangana mu bika ne musaayi. Era ekyo mukyegendereze. Kyovola nti omugenzi Erimaani Basudde yakugamba nti bw'obanga wasanga nju, towasa kabina, towasa maaso, towasa butonde bwa muntu, wasa nju. Enju ya gundi beeyisa batya, bafaana batya, boogera batya, balowooza batya. Kubanga bw'onooteeka amagi mu kiseera ekimu n'ofuna okuserera n'ogwa wansi, kitegeeza nti amagi gonna gasaanyeewo. Mwetegereze wa gye mulaga. Ebizibu omusinga okubeera nabyo ebingi biva mu buteetegereza. Weetegereze nnyo jjojjo omukyala. Weetegereze nnyo omusajja akukwana avaawa, mbeera zizaani, abeerawo. Ojja kuzaala akaana akameketa amannyo, ojja kuzaala akaana akadduka emisinde, ojja kuzaala akaana bukooge oyinza okubuuza nti laddu yeekubye. Ebintu bingi nnyo ebigoberera. Mwetegereze nnyo emisayi gye muwasa, gye babawasa na biki bimugendererako. Oleme nnyo okwetwala ku bintu. Ne bw'onoogera n'ofuuka togenda kufuuka ki, olina ky'oli, manya ky'oli. Ate tegeera kifu ky'oyagala. Mutegeredde bulungi nnyo. Bwe ntyo nno sijja kusukka wano, saagala kulandaga nnyo. Njala kufundikira nga mpa essaala yange eya buli Sande gye mpa Ssaabasajja Kabaka. Njoleke nfundikire. Era nsaba buli omu agatte emikono gye asabire Ssaabasajja Kabaka, asabire n'Obuganda. Ntandise bwete. Mukama Taata nga ntudde wano wenjogera ebigambo bino, nkusaba n'obuwombeefu nga nkukwasa omutanda empologoma ya Buganda Ronald Mwera Mutebi II wonna waali omukingiriza abalabe be. Era mukyo omuwa obulamu obusinga okuba nti bwe businga okubeera. Y'omu ku bakulembeze abatono nnyo abasigadde mu nsi yaffe Uganda abakyayagala abantu nga taguze muntu yenna. Ye muntu ayagaliza buli muntu yenna. Tattangako wadde ekiyenge wadde enkuku wadde ekintu kyonna. Yeetoloddwa bakanywa musaayi, yeetoloddwa enkezenge, yeetoloddwa bannakigwanyizi, buli omu ayagala kikola. Taata mutaase ku balabe bamwetolodde. Taata taasa abambejja n'abalangira abava mu magulu ga Mutebi. Taata taasa abalangira n'abambejja bonna okwetoloola ensi yonna abakyalimu empeka emera. Kubanga tukimanyi nti Obuganda bubaawo era tebulivaawo. Obuvuno obuddo bwabwo nabo bukingirize. Taata tuyamba otugire enkwezenge ezatugira mu Buganda ezatusengamu ezaagala otusaanyaawo.
Fenno nga bwo tugamba nti wajja kudibya mpisa za nsi na bulombolombo. Bwe tutyo tukyagala nnyo tukumira abantu baffe abamanyi nnono bulombolombo kubanga naffe tukyali bayizi twagala kusoma. Teri kintu kisinga kuuma ku nsi kuno taata ng'omuntu okumanya obuvubu bwe n'obuddo n'olulimi lwe okutegeera obulungi okusinga okumanya ebintu ebigwira. Taata kingiriza empologoma yaffe ogiwonye abatemu. Taata tukusaba bingi nnyo n'ekitusinga okusaba obulamu. Tukusaba empologoma ogiwa obulamu ogitebuse buli kimu kyonna ekigendero eky'abantu bano kibalina. Taata nga watuwa ettaka etalina mipiira ekitasenguka. Tuyambe otugambire ku bantu abo mu ngeri yaabwe nti nawe nga bw'obateekerateekera ne bonoba n'ettaka erikoma ku ggulu naye ekituufu kiri nti omaliriza oli mu 5 mu 4 ku 6 mulina okuteekebwa. So nno obakwate ku mitima obakakkanye obusungu balina mu kusengula abantu ku mataka kubanga eno ensi tugikyalako bukyazi akowa yagiviira tuli mukkabukka. Buli muntu yenna anyigiriza muntu munne mu nsi gye wateeka mu kusingira ddala mu Uganda taata omukwateko n'omukono ogw'ekyuma sinakindi omusobolemu mu abo omututwalire kubanga tukooye okuttibwa ng'ebiyenje ng'ate obulamu gw'obugaba tewalimu omuntu alina layisinsi kutta bulamu bwa muntu. Kuuma kabaka wa Buganda, kuuma empologoma ya Buganda, kuuma kabaka wa Bunyoro, kuuma kabaka w'Ettolo, kuuma kabaka wa Bunyankole, kuuma kabaka wa Busoga, kuuma bannayuganda bonna, kuuma baganda baffe b'omambuka, kuuma baganda baffe abali mu bukiikaddyo bw'eggwanga abakalamoja esaazi nabali mu kubonyaabonyezebwa abasuulibwawo babbiddwako ebintu bya mu kubonaabona Yesu. Kuuma buli kimu ky'osaanidde buli muntu yenna yagenda okunoonya akawogo gy'ali taata mukwateko omuli asinga okwagala kubanga tubonaabona olw'okuba nti tuwava okwaffe okujja okunoonya ensimbi si lwakuba tetwagala wabula tuyiganyizibwa ne kuba tutulugunyizibwa buli muntu mu kyasinga okumanya eno ensi gwagitegeera tusina kuba gwagiteekawo ffe tuli bayise buyise ng'abalinnya bbaasi okugenda ekabalole ate ne tumala tetudda. Taata tuyambe ffenna otukuumire mu makubo go amatuufu. Buli mulabe yenna atwetoolodde asobole okuba nga avaawo nga bwe wakuuma baana ba Isirayiri nga bali mu ggwanga erya Egypt bwe wakuuma bannayuganda Abaganda Abanyolo Abasoga Abatoola Abalugwala buli omu omukuume omu kyasinga okwagala. Taata enkweze ng'ezitwetoolodde sibuze kkubo naye buli muntu yenna yajja okunoonya ensimbi ku muwanga amagwira Mukama taata ko ky'osinga okwagala. Nkimanyi abalabe bangi batwetoolodde ne gwe asinga okumanya. Tuwa amagezi tuwa okutegeera tuwe n'okumanya byonna tubisaba nga tuyita mu mwana wa Yesu Kristo Mukama waffe wanga nalamula emirembe n'emirembe amiina. Ssaabasajja Kabaka Mukama kuume empewo z'abajjajjaabo emisambwa yekwingirize gisobole okulabisa abalabe bonna abakuliraanye. Sijja kwogera bingi okujjako bagamba ne Mukama bankume tusinkane ku lunaku olwokubiri bwe ndaba nze ne puroguramu endala naye nga bannaffe mwenna bagiddwako bulamu mu mbeera etali mmativu. Mukama bagumye era tusabe n'eggwanga lyaffe libeeremu emirembe. Ebyobufuzi bisigala bya bufuzi kubanga ababitusookamu nabo baavaawo naffe tulebe okulwa nga tufuuka kintu kyekimu kubanga okutta tekulina kigendererwa mabulamu gye bukutwala era bumaliriza ng'oyiza omuze gw'okutta osigala otta mpaka nawe lwonoovaawo. Taata kingiriza abantu abo obaggyemu empisa ez'okutta abantu. Mukama bankuumira takumira mpeera weraba. Tusinkane ku lwokubiri ssaawa ze zimu njala obbagaliza omwaka omupya ogw'emirembe naye temwerabiranga ensi esinga ensimbi n'obuvunaanyizibwa businga ekitiibwa. Bantu bangi balina ebitiibwa naye tebalina buvunaanyizibwa. Nkiddamu obuvunaanyizibwa businga ekitiibwa. Bantu bangi balina ebitiibwa naye tebalina buvunaanyizibwa. Nkiddamu obuvunaanyizibwa businga ekitiibwa. Bantu bangi balina ebitiibwa naye tebalina buvunaanyizibwa. Mukama